Mufti Sheikh Shaban Ramadan Mubajje anejeza bana Uganda bakufudde omuzeo kwogere obubi mu ngeri y'obukyayi ku bantu afudde kyagambye nsi kirungi era kikontana enjigiriza y'eddiini asinzidde ku kyalo bakijjulula mu disitulikiti y'e Kalungu mu kuziika Jamis Kiwanuka kitaawe wa mukozi wa Bukedde TV Shakura Nakandi yafiridde mu ddwaliro e Nsambya ku gy'obukulu 7 ng'agamba nti okusanyukira okufa kwa muntu si mpisa ya buntu bulamu nasaba bakkiriza babewala omuze guno. Mu Uganda tulina kati enkola omuntu n'afa oli n'asajuka nga yinga alinga kiri kibonerezo nti ye tagenda kukibeeramu temwogeranga bibi olw'okubanga we mwogerera ebintu ebyo abo baamala dda okubavaamu baagenda eri mungu waabwe. Mufti Mubajje avumiridde banna bagenda ku mikolo naddala egy'ennaku ate ne bakafuula akadaala k'ebyobufuzi n'okulangira bannaabwe baawukanye endowooza mu ngeri ezali zimu kyagambye nakyo kisaana kikome bwe babeera nga bakuyunga bwasseruganda n'okumalawo enjawukana. Muze kuziika omuntu n'okafuula akadaala ka kuvuma bantu kuvuma Supreme Council kuvuma buli yenna kuolaba atuddaawo yena kuolengera konga nayo muvuma ng'ovuddeyo eka nga tolina kyogenda kuwulya abasiraamu okujja okunoonya bogenda okuvuma. Ono era yakulembeddemu okusalira omugenzi nga yambibwako abakulembeze b'eddiini abalala okubadde omumyuka we Sheikh Abdallah Ssemambo, disitulikiti kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badru Wasajja Kiruta, Sheikh Juma Mawejjo wa West Buganda Muslim Region n'abalala boogedde ku mugenzi ng'abadde ayagala nnyo eddiini wamu n'obukulembeze wa Kampala Mukadde ne Mufti Mubajje ng'omuntu. Mukulu Mawejje yeebaza omukwano gw'olaze Hamisi kubanga yabadde ayimirira wano waka nga tusobola tuwe ssuuka mu kubi. Tumufiiriddwa nnyo nsaba Allah tabaraka wa ta'ala amusaasire byeyasobyanga omuntu naye ng'abantu ab'ekitundu kino mu busiraamu mu kubukolerera teyalekayo tubadde tumutuukirira ebbanga ddene Qur'an abadde aziwa. Abafamiri abakulembeddwamu Kasimu Kiwanuka Shakura Nakandi ne Jamila Nasanga n'abalala be bazza Mufti Mubajje okwagala kitaabwe ne bagamba tebagenda kwerabira mukwano gw'abadde abalagira. Shakura Nakandi yebazza kampuni ya Vision Group Agency so oloko mu Dawuda Mukaseera akazibu zaani go muzikidde ko muzeyi we mutu ko enkuyanja ebikonge na buli kiti kya mu kiwadde mu mumpoze banja nesaba Allah subhanahu wa ta'ala atibabalire inshallah ta'ala. Vision Group Bukedde TV 1 munda z'Oluganda naye mu kubeerawo kw'abakadde baffe baatukuza nga tuli omu era nitubeera nga twagalana. John Bosco Sero yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.